Amen. Nakasolya. Mwana wange. Sasa okulaba taata. Kale. Sibetani. Bulungi baba. Oli utya? Bulungi. Tata jango tulire bwoni. Kale. Oli utya? Ndi bulungi taata. Jebaleko. Kale nawe jebale. Kale. Omanyi mbadde mpita ayita naye siitiddeyo eri mama wo gy'akolera. Yiri gy'akolera siyiseeyo. Ne ngamba wayi kanzikirireko wano nkulabeko tabanga mwali nga muguddemu. Mama jali. Jali? Bogambye? Mama muradde. Bannange. Mwali yebase. Era nzise. Naye era tekijjagaana. Kasubire kasita mulwadde. Ogamba otya? Nze ndi bulungi. Ng'olabye ne maama wo? Ajja kutereera. Era ajja kutereera oyo weddalu nno. Tayinza butatereera. Owaayi omanyi mbadde nnoonya kifo kya bizinesi. Yalakola bizinesi. Ne ngamba kankyame wano nkulabeko. Nkuweeyo ne kasente. Ye taata. Kuweeyo emitwalo ng'etaano. Ogende weeyagale. Neyanza nnyo taata. Kale. Munna ne mama wo tomugamba? Saamugamba. Owaayi ayinza okugamba nti mama wo mukambwe saagala kuwanvu ya nsonga. Kaŋŋende kasita nkulabyeko. Taata mama kitomubuuzizzaako. Mama wo? Mama wo mumanyi ajja kujja wano obulwadde buwonere wano. Anvumeevuma answaze. Tasobola kuvuma ate omulwadde ayomba. Leka mama wo mukambwe era olundabako wano agenda kunswaza omumanyi. Mama mulwadde talina gayomba. Wuuyo nno. Mpulira avumbeerera wano. Okimye ekyewange ssebo. Taata Nakasolya nakwesonyiwa naye onnoonya buli wamu. Simanyi musajja gwe kyonnoonyaako. Sikimanyi. Obulwadde buno bunneerumira kyokka naawe ojjoosotya. Mpitidde obuyitizire ngamba wayi kanjendabe ku mwana wange Nakasolya. Nemu abantu abaku ne mubeera nga temulinamu yadde akatoola bibulire kunywa bunyumwe ng'abantu abategeera bwe mutyo. Leka kuyomba naabwe Solomera bwotyo. Ate kuyomba ki? Abantu ki bw'obeera nabo abatayinza nakugasa wadde akatini bwe kati? Abo bantu kyabo. Twamutute mu ddwaliro. Ate singa sibbo, singa bbaawo zimbuyaga ezikazengo. Sajja abadde akufudde. Nabadde nfudde. Oyo yandibadde yagenze eddeekala namu naye ffe tukutaasizza maama. Ng'oyinza okumpa nsonga ki emutusiza okumutwala mu ddwaliro? Babadde batemu. Kyekyo kyennyini. Ndowooza balaba mwenna mutegeera kimu wala gimwerere gwe balina obbawa ne munywa. Leka kutuvumanga baana bato Solomera. Nga lwaki soogerako sina gwe nvumye mulamba bagamba lekera ova ku bantu abatategeera. Mu kifo ky'okwebaza banno nti mwebala omulimu gwe munkoledde okuntaasiza omwami olyomba. Abakutaasa muki wala gy'omwerere atuuse n'okutwala ku kitanda? Oli musajja wa kitiibwa oli mufumbo bali amaka g'abalema dda. Bano boolaba bempangala nabo siyinza kubavaako. Bakugattako ki? Solomera kankubulira olaba buli bwe tufunamu okukyankalana bano be neebuuzaako ne bampa amagezi. Nga kubanze nayawukana n'owange naye nange era neebuuzaako. Mbeebuuzaako bano boolaba bamanyi ebyobufumbo kati gwe tosobola bitegeera. Ne bakuwa amagezi nti olabirira mukazi togula sabbuuni waka togula mmere. Wabula kola kimu gwa kunyawolagi ne mugubaasira ne mufaanana mutyo. N'ekitole eky'olukumi kikulema oggula laba ofaanana. Ekyawalagi tokyesibaako Solomera gwe buli bwe tukyankalana nonnangira omwenge. Ate ki ekyakututte mu ddwaliro? Si mwenge. Biri byaggwe abadde batemu be twagwamu ne bankuba. Kati mukole muti mukkirire mutuviire. Mugende temuddamu natwesibako. Tinobba werekera mpaka waka. Ewaani. Eyo nsonga. Ewaani ssebo. Bamperekerako ewaka kati ate oyagala bwe tugwa mu babbi abalala. Babbi baawa. Mwami tontabula. Babbi baawa. Batuwerekerako bantuuse ewaka Solomera. Nja kwetwalira baddeyo. Mugende muwalagiwa mugende. Tindako kati mmee. Olweggulo oli oti oyimiridde otya tetugenda kuwabeereddene. Ekyamazima nina okujja okwekulisa obulwadde. Badde nina okujja okwekulisa kuba nakomye ku mugo gwa ntaana. Nabadde ngende. Naye amazima amatuufu sirinaamu. Era okomyewo wano okundeekanya ng'obulwadde bunnuma. Obwedda mpulira gulowooza oguvuvuma kumbe yeggwe.
naye taata Nakasoli onoonyaako kiddala mazima. Mpitidde obuyitizi munnange mukyala. Taata Nakasoli onoonyaako ki? Ng'olabye n'obulwadde. Ekyalo kyonna kimanyi twayawukana. Naye simanyi lwaki onneezingiriddeko. Si kwezingirirako, mpitidde wano nga njagala kulaba ku mwana wange. Mmuweeyo ne kasente. Omuweeyo akasente omuwadde busente bumeka buno? Busente bumeka bw'owadde omwana? Badde zimulekedde zikujjanjabe. Naye taata ongambye sente zange. Omwana n'embeera naye n'enguluba naye. Eno fiizi eno okulya buli kimu kiri kunze. Busente ki obwo bw'ojja weeragaalagana bw'omunini omwana? Biki ebyo buki obwo? Mama Nakasolya, zito sente zolaba mukulu wange Katongole yazimpadde. Nyine nkoleka business. Era mbadde ntambula nga noonya akafo kakuteka mu business. Era kwentodde akasente nempa muwala wange akujjanjabe. Mukulu we yakuwadde? Yamazulo n'okujjukira? Yanzijjukidde. Sebo gw'onoonya kola business olowooza nze mbeerawo ntya n'omwana wo. Business eri nali njikola wanteerako wadde 10. Wandikutte sente Katongole zaakuwadde n'ogamba ko ozimpe zonna nyongere wakiri mu business ndabirira omwana. Naye kati gwe weeyagaliza wekka. N'otoba n'omwana n'onoonya fiizi n'onoonya ekyokulya nakati ndi kundiri. Musajja gwe lwaki ondeetera okuttula ebirwadde? Mutima mpulira kutanse n'okuntujja. Kuba ate kati kozza obulwadde mpulira bweyongeredde ddala kwa musajja gwe naawe oli kirwadde kyakubiri. Mpa sente zino ziwadde mwana. Byendya bya bbeeyi kuba ebyalayisi byonna byannemye okulya nina okunywa. Sente sirina wadde. Eddwaliro bakyammanja ne mu kiriniki bammanjayo ne mu dispensary yonna nalekayo amabanja. Nejjanya neetaaga sente. Mama Nakasolya, wadde wagamba nti ndi mukopi siyamba. Naye kanziye kasente kano mukulu wange kampadde nkwawulizeeko 10 ogende wejjanjabise. Ensawo nkalu. Ogenda kukola ki? Just tugende waberedde. Yeekulize omusajja abadde akufuddeko. Wabula mugende. Muti sirinaamu. Mutofaayo tujja. Atambula tugende. Solomera. Atambula tugende. Kati ogenze mmeeya. Solome. Solome. Wamma tunaabulabagana. Olw'eggulo tegeera. Naye ssebo sajja kabadde kafudde. Era ddala. Naye gisane gwe wabireese. Gwamukubye eŋŋuumi simanyi wagiyisaani. Musunsulanda gweri. Eŋŋuumi wakiri wandijjukubye nze. Naye akasajja okalaba kanafuna. Ate singa yakwata gwe. Wandifudde n'okufa. Nze sandifudde naawe. Gwe seneta onkube nze gavana. Era nkusobola. Kisoboka. Kati tukole wetu. Eyo fati tetwagibala. Tujja tumugamba tutegekereyo endala. Nedda. Ebyo bijja leeta obuzibu. Kati kyengenda okola ngenda teekawo mpaka za luzungu. Okukakasa nti kusinga njagala tutegeke empaka ez'okwogera oluzungu. Kwogera mwogezi luzungu. Kati ngenda kukakasa nti newe kiba kwogera luzungu nti tonsobola. Sanita gwe asembayo mu kibiina kino. Gavana, obuzibu bw'olina buli obu bwe tokkiriza. Naye kuno ngenda kukulagako. Sebo mu buli kimu alazi natakumba njagala okukakasa ate defu agenda kubeerawo. Kati senita nze mu luzungu nze nayitako emakerere ojja kakasa. Gwe nowayita makerere nze nabe makerere nembitawo nengenda newandegera empapula ze nino zimanyi gwe. Leka naawe tolina kyosobola bwekuba kwogera luzungu nzikiriza. Anazi natakumba tugenda zitegeka okukakasa. Anaabaawo omukazi nga mututte kanti ndiggwa waayi naye nange nkirengedde naye kati odda wakati nzirabuka kunaabako kubanga kyekyamazima nzirugala. Ate onaaba ki? Gutunda abantu nzi. Oyagala tugende mu batamivu bannaffe batandika tusekera mbu otukula nnyo. Gavana naawe weebeeredemu. Leka naawe senita. Tetunaaba lumu okunaaba appetite. Okitegeera? Kale wakirika ngende nkyuse ku ngoye. Kale ekyo kyusa engoye ekyo kibulikika. N'ekyo gamba onaaba. Tujja kunaaba ku weekend. Kati owuza ngenda kuna tobimanyi. Naye senita. Ntandise okubuusa. Ate obuusabuusa. Sebo gw'onaaba ku weekend. Musajja gwe. Kuba nange nnoonya kukola bizinensi. Obusente bwompa tebumala na kugula ddagala lyenkozesa. Kati ezo zonna sente ddala osigaza za kimazima. Ngenda kukola bizinensi Mama Nakasolya. Ulira obulwadde maama. Bwe mba nga nkola nammwe mujja kubeera bulungi. Kuba sobola kubeera na sente ne mutabeera bulungi ne sitawerera na mwana wange. Ulira obulwadde. Obulwadde buno bunnumye ate kati mpulira bweyongeza.
Mbulira mu busomyo. Naye Zino kasita sente tezisobola kunzijanjaba kumponya. ojja kuwatanyizaawo mpola mpola. Yongerako sente. Taata Nakasolya tosobola kuddayo na sente ng'obulwadde bunyiga bwe buti. Tekisoboka. Kati ate mama Nakasolya sente ozitutte. Tekisoboka. Sente z'otutte mukulu wange yazimpadde kukola bizinesi kati ate gweyagala zitwala n'akiwulira atya ng'ozitutte mama Nakasolya. Taata Nakasolya nkwate bulungi. Mama Nakasolya baba nyamba. Wantuusaako obuliisa maanyi ku Nakasolya ne sikuloopa. Naye ku luno nja kukuloopa nti wabadde ontuusaako obuliisa maanyi. Mama Nakasolya tompayiriza bannanzi nawe akasente mukulu wange yakampadde kati anaawulira atya nti no wakanjijjako ngisikoze bizinesi. Ebbeere wulira bwonyize. Wulira bwonyize. Tompayiriza obwo bulwadde bwo naawe. Taata Nakasolya nsobola okusibako emisango wano ne bakusiba. Nedda mama Nakasolya nedda naawe. Mpa mama Nakasolya sente. Nedda mama Nakasolya mpa sente. Nnuulunze. Tonkubira ntuulu. Nze nnoonyizenyize mpeddewo. Taata Nakasolya ndeka. Ono mwana gwe nnina siwuwa. Lwaki ontulugunya bw'otyo? Kutulugunya ki kati sente bawamba mpambe? Obulwadde bunnuma nze ndeka zino sente zigenda kunzijanjaba. Ne mama Nakasolya okoze bubi nnyo. Kati buyo onyongedde n'ebirwadde ebirala. Kati mukulu wange anaawulira ate sente ozindizeeko. Wulira omutima maama bwe gutujja. Ne mama okimanyi obbye sente za taata. Nzibye sente za kitaawo. Iye. Bwe ziba tezibadde zaffe abadde aleeta zaaki wano ndeka naawe. Wano obadde olaga nti oli mulwadde nnyo naye olulabye ku ssente simanyi n'amaanyi gy'ogajje. Ndeka mwana wange nze ku ssente empona ndeka n'okundeka ntegedde n'obulwadde gye bulaze. Mukama atwagala nga baatalidda. Ne mama nze siri musanyufu. Ate naawe tondabamu. Genda ne kitaawo neeriira omudidi gwange ate oli musanyufu. Obwana obw'olugambo. Akasatiro basatira